gano gajja tebagasuubira gakula mu buwanvu obusinga n'ebizimbe ebyo mu bibuga nga gono n'ebintu byonna ebibeera mu kkubo lyago ng'ogasseeko wamu n'okutwala obulamu bw'abantu nkumu wano soogera ku bisodde oba ebimenke ebitera okubeera mu firimu wabula ntegeeza amazzi aga bulijjo ageegatta omulundi ogumu ne gakola kye tuyita tsunami. Bw'oba olowooza nti bino tebikwatako sisuubira nti oli mutuufu mu kyo kati tumanya tutya era ne twewala omutawaana nga guno nga gunaatera okutuukawo ye amayengo gano agakyasinze okuba amatemu gavaawa oba gatondebwawo gatya okuva mu mazzi amakkakkamu agabeera gatebenkedde mu oceans. Obuzibu we buli nti tsunami ali mbigwa bitalaze era tekyewuunyisa okubanga ekigambo kino mu Lujapani kitegeeza ejjengo ku mwalo kubanga mu biseera eby'emabega abavubi we baalinga bava mu nnyanja baasanganga omwalo gwonoonese nga kiraga nti waliwo ejjengo ery'amaanyi eryayiseewo wabula ate nga tebasobodde kubanga baliraba eri mu mazzi ewala gye babadde. Ekituufu kiri nti amayengo ga tsunami gano eri ewala mu mazzi gabeera si mawanvu nnyo kubanga gabeera gayina miti emu oba gamba ze futi 3 n'obutundutundu 3 nga gabeera gayina obugazi oba gamba distance eri makati ga ridges wano ntegeeza okuva ku jjengo erimu okudda ku jjengo eddala ebeera wakati wa kilometers 10 ku kilometers 2 ze miles 6 ku 12 ekitegeeza amayengo gano gakubisaamu aga bulijjo emirundi 10 ng'ate gabeera gatambulira ku speed eyenkanankana n'ey'ennyonyi zino ez'abasaabaze kati wano ku lubalama amayengo gano we gakulira ne galyoka gafuuka ekitagasa so tunnyonnyola tutya obusungu bw'amazzi gano ky'olina okusookera ddala okumanya embuyaga eno ekwasaganya amayengo aga bulijjo bino tebiriimu obuzito bw'amazzi busindikibwa amaanyi agabeera gatujja nga gava wansi nga gano galeetera amazzi okushiftinga oba gamba okusegulira obusimba nga gambuka nga kino kisobola okuleetebwawo mu sisi ensozi eziwandula omuliro okubunduka kw'ettaka okubaluka kw'ebyokulwanyisa bye batera okugezesa okumementuka n'okumenyeka okw'enjazi oba gamba ne isona akola agatula aganene gwe bayita glaciers ng'ogasseeko wamu ne asteroids oba gamba ebiyinja bino ebibeera biva mu bwengula bwe bitomera amazzi naye ebitundu 88 ku 10 tsunami aleetebwawo seismic oba kye bayita musisi wa zansi amaanyi ago agatambula ne musisi era okwawukanako n'amayengo gano aga bulijjo agayita waggulu aga tsunami go gayita wansi mu mazzi in fact emitendera gyonna tsunami gyayitamu 95 ku 10 tosobola kugiraba omwekanga amaze kutuuka ku lukalu oba gamba ku lubalama kati soko osiba omukka tubire ffenna paka wansi ku ntobo ya segayanja gano gye tusanga lithospheric plates oba abamu ze bayita tectonic plates ezitambula ne zireetawo musisi so naye lwaki onkoppa kale bannyonnyole. It causes the tectonic plates to start moving and continental drift and earthquakes and volcanic eruptions. So shut up, you don't know what you're talking about. Wamma mugambeko kakati bwe tuddayo ku earth ekoleddwa layers nnya okusookera ddala munda waliwo gye tuyita koa koa baagigabanyaamu emirundi ebiri ina koa ne outa koa ky'olina okumanya nti eno ebeera ekoleddwa amayinja agasaanuuse okusingira ddala agali mu element eya niko ng'ogasseeko wamu ne iron bwe tweyongerayo we tusangira leeya endala gye bayita mantu eno erimu amayinja amatonotono agasaanuuse wabula okusinga ekoleddwa njazi eziina compound eya silicate bwe tweyongerayo waggulu leeya esookera ddala y'eno gye bayita crust eno gye tuliko wano waggulu lwakuba olububi lwayo olusooka kungulu lukoleddwa ettaka erigonda lye lino lye tulimako wano ky'ova olaba nga gye bakoma okusima ekinnya nga bakkirira wansi ettaka lyeyongera okuba nga likaluba kati ebbugumu ery'amaanyi eribeera liva ku kkowa ng'ogasseeko wamu ne pressure bitondawo amayengo amazito wano mu mantu ge tuyita convection currents ge gamu agasiŋŋaanibwa ne mu mazzi agabeera gayidde ffe ne tulyoka tugamba nti gatokota kati amayengo gano gabeera ganoonya we gawaguliza kwe kujja ne gasindiikiriza lithospheric plates ekiziviirako okuba nga zisituka bwe zimala okuwola nga ziddayo wansi kati enkyukakyuka ya plates zino y'ereetawo musisi gwe tubalira mu points ng'era kasita ziwera point 8 awo tsunami abeera tawonebwa
olw'ensonga nti plates zino bwe ziseseetuka zireetera amazzi okwenyenya obusimba oba gamba nga gava wansi nga gadda waggulu ekitondawo amayengo. Wabula eryato bwe liba nga wansi waalyo we wali musisi liba terigenda funa buzibu bwonna kubanga amayengo wano we gatandikira just gabeera mu kitundutundu kya mita oba gamba futi emu n'obutundu nkaaga mu buna. Wabula buli kimu wansi wabeera wanyenya nga wayuguuma ekireetera amayengo gano okugenda nga geeyongeza speed ne gatuukira ddala mu kilometers 4 ku kilometers 88 buli ssaawa ng'era gasobola okutuukira ddala mu speed ya kilometers 10 buli ssaawa ze miles 621. Kati oyinza okugamba nze ku lukalu mbeera ndabaki bw'oba osuubira okulaba ejjenge ery'amaanyi nga gano ge tutera okulaba mu firimu nkukakasa nti awo tomanyi kiddako kubanga n'okufaako oyinza okusisinkana wano olw'engeri amazzi gye geeyisaamu mu mbeera ey'enjawulo etategeerekeka. Kubanga tsunami waba anaatera okutuukawo amazzi gasooka ne geesika ne galekayo olubalama nga lunene nnyo olw'ensonga nti tectonic plates ziri bwe zaabadde ziseseetuka zitondawo space amazzi gano we gasobola okulaga ekigaviirako okubanga geesika nnyo bwe gati. Ensobi gy'oyinza okukola mu budde buno kwe kutandika okulonda ebisusunku oba ebintu ebirala byonna ebibadde wansi w'amazzi ng'era abalala we batera okukola nga tebamanyi nti tsunami yagenda okusembera. Kati jjukira gali amayengo ge nakugambye agabeera ku speed ey'amaanyi gaba gatandise okunafuwa nga gasemberera olukalu nga gabeera ku speed ya kilometers 5 oba miles 31 buli ssaawa. Kati amayengo gano gajja geegatta gajja geegatta ekigaviirako okwenyigiriza mu kifo ekimu ne gasituka ocean gyekoma okuba empanvu wansi nago gye gakoma okusituka mu bbanga ewala. Kati gajja ne geegatta ne gabeera g'amaanyi ekivaamu ne gabunduka ne gayiika mu kifo ekyo kyonna ekibeera kirinaanyeewo. Kati ekyo k'okitegedde osobola okulabula abalala ng'obulabe tebunnabatuukako okugeza ng'ono omwana ayitibwa Terry Smith Omungereza bwe baali ku lukalu oba ku lubalama olwa Indian Ocean mu mwaka ogwa 2004 eky'omukisa omulungi baali baakabisomako mu geography nti tsunami waba anaatera okutuukawo amazzi gasooka ne geesikamu katono era bw'atyo yasobola okulabula bazadde be n'abamatiza n'abantu abalala abaali balinaanyeewo bwe batyo ne balekulira era yataasa abantu abaali basoba mu 10. Wabula ky'oyina okumanya oyina okukozesa obwangu obw'ekika ekyowaggulu kubanga wadde amayengo gano gabeera gakendeezeza speed bwe gatuuka ku lukalu toyinza kugasinga kudduka so kati bagenda okuteekako alamu ewoninga abantu oba gwe kennyini okulengera amayengo ago nga gajja ekinene nnyo obeera osigazza eddakiika 20 ng'olina okuzikozesa okudduka mu buwanvu obusukka mu kilometers 10 oba gamba miles 6 n'obutundutundu nga 2 bw'olaba ekyo tokisobola oba olina okuwalampa waggulu ku nnyumba oba si ekyo n'ofuna omuti ogw'amaanyi kuweenyweza emmotoka teba nnungi kukozesa kubanga oyinza okwesanga mu kalippagano k'ebidduka oba gamba traffic jam amazzi ate mwenna ne gababuutikira. Naye olwedde bw'oba osiŋŋaaniddwa mu mazzi gano ky'oba olina okukola kwe kweggyako ebizitowa kazibe engatto oba engoye kubanga ekintu kyonna kasita kikoona ne kikusindiikiriza n'amazzi gano okugenda mu ocean ate yo kibeera kizibu nnyo okuba ng'osimatuka. Ate ensobi endala gy'oba tolina kukola kwe kuddayo amangu ku lukalu ng'olowooza nti kati amazzi gamaze okutereera. Eno y'ensobi abatuuze aba Severe Clearings gye baakola mu 1952 weevu eyasooka eya tsunami bwe yayitawo balowooza nti eweddeyo era bwe batyo ne baddayo ku lukalu eddakiika 3 bwe zaayitawo weevu ey'okubiri ey'amaanyi yajja n'ebasena ng'eno yalina obuwanvu bwa mita 18 ku mitazi 15 gwe ky'olina okumanya eva watera okubeerawo weevu ey'okubiri ng'eneetuukawo oluvannyuma lw'essaawa 2 ku ssaawa 3 jjukira nti eno esooka yeesena amamotoka amayumba emiti n'ebintu ebirala byonna ebibeera mu kkubo. Kati eno weevu ey'okubiri kiremya esanga mutono nnyo era eno yeyoolayoola byonna ebibeera bisigaliddewo mu kkubo. Kati kino kye kyatuukawo mu Severe Clearings ku ssaawa 10 ez'okumakya bawulira okududuma n'okuyuguma kw'ettaka era bwagenda okukya bulungi ng'olufu luweddewo beekanga ng'ebitiititi n'ebintu byabwe ebirala byonna bye biri mu kuseeyeeyeza ku mazzi so kati kiba kirungi n'olindamu wakati w'essaawa 3 ku ssaawa 4 nga bwe weetegereza n'engeri amazzi gye geeyisaamu. Wabula kano akabonero kaba kazibu nnyo okukeesigamako okugamba nti tsunami agenda kutuukawo kati kisingako n'ofuna information okuva ku tsunami warning centers.
Kubanga ekitufu kiri nti seismic waves zitambulira ku bwangu obwa waggulu n'okusinga amayengo gano aga bulijjo. Ekitegeeza okuteekako alarm kisobozesa abantu okuba waayo eddakiika entonotono okubanga bava ku lubalama. Sinakindi n'essaawa bwe kibanga ekitundu ekibaddemu musisi kiri wala n'okuva ku lukalu. Naye njagala nfune bulungi, tekitegeeza nti buli musisi ow'amaanyi ayita mu mazzi aleetawo tsunami. Nedda, wabula babeera balina n'okwetegereza levo y'amazzi oba yeeyongeddeko waggulu ne balyoka bafuna information ennungi gye bakakasa. Wabula ekisingira ddala obukulu kwe kuwulira alamu before ng'ejjengo lino terina kutuukako. Wabula tulina okumanya nti tsunami taleetebwawo musisi yekka. Kati okugeza ng'ono akyasinze eyatuukawo mu Alaska mu mwaka gw'1958 nga ice ng'ogaseeko wamu n'agayinjayinja ebyali bizitowa ttaani miliyoni 9 byayiika mu nnyanja ne bireetera ejjengo ery'amaanyi eryalina obuwanvu bwa mitaazi 524 oba gamba ffuuti 172 okuba nga lisituka, nga lino lyayera ekintu kyonna ekyali kisiŋŋaanibwa ku bbe. Ate ono omulala yatuukawo olw'olusozi oluwandula omuliro olusiŋŋaanibwa mu Indonesia lwe bayita Krakatoa mu kyasa eky'19 ng'ono gw'olaba yayonoona amaato mayitirivu ng'ogasseeko wamu n'okutwala obulamu bw'abantu bungi. Naye okusinziira ku balirira okuvudde mu nsi yonna oba gamba statistics ziraga nti ensozi zino eziwandula omuliro just zikontributinga ebitundu 5/10 ku tsunami yenna eyakatuukawo. Wabula era njagala omanye nti amaanyi ag'obutonde si ge gokka agaleetera amayengo gano ag'omutawaana, wabula n'abantu bennyini okugeza nga atomic bomb oba gamba eya nuclear eyagezesebwa mu kyasa eky'20 masekkati awo ng'eno gy'olaba yasitula ejjengo eryalina mitaazi 29 lwakuba eky'omukisa omulungi teriina buzibu bwonna bwe lyakola, nga lino lyakkakkana oluvannyuma lw'okutambula mitaazi 3 oba gamba ffuuti 984. Naye tsunami w'atatera kuva kwe ku biyinja bino ebiva mu bwengula oba gamba asteroids kasita kibeera nga kisukka kilomita nnamba ne kyekkata mu mazzi. Era okusinziira ku version emu okunoonyereza kulaga nti waliwo asteroid eyali eyitibwa Chicxulub, eno gy'olaba yali eyina obugazi bwa kilomitaazi 11 ku kilomitaazi 81 ng'eno yekkata wansi nerekawo crater oba gamba ekinnya ekirina obuwanvu ng'okkirira kilomitaazi 2 oba gamba miles 12 nga impact ye yatuukawo ye yaleetera dinosaurs okuba nga zisaanawo. Ng'eno yasitula enfuufu mu bbanga n'etuuka mu atmosphere n'ebika n'ekitangaala eky'omusana okuba nga tekikyatuuka wano wansi. Ng'eno gy'olaba yasitula ejjengo ery'amaanyi eryalina obuwanvu obubalirwamu wakati wa mitaazi 14 ku kilomita 1/5 ng'ejjengo lino lyatabaala planeti yonna oba gamba lyayita mu oceans zonna ezitwetoolodde. Kati tsunami akyasinze okuba ow'omutawaana oba gamba eyafiiramu abantu abangi gwe bagamba nti yali most deadliest yoli yatuukawo gwe twayogeddeko mu kitundu ekya Sumatra mu Desemba nga 2006 omwaka ogwa 2004. Ono gw'olaba yatabaala mu nsi ezisukka mu 14 nga yafiiramu abantu abaali basukka 200 ng'amaanyi ga musisi eyaleeta tsunami ono bagageraageranya ne bomu eza nuclear 200 ngamba nnongeeri gye baasuula mu Hiroshima kubanga yayina magnitude ya 9.1. Kati bw'oba obadde oyina enteekateeka ez'okugenda mu vacation oba gamba okwewummuzaamu, kino tekikweraliikiriza kubanga ekifo kye bakyasinze okutya kye kya Pacific Ocean kye bayita Ring of Fire. Ate era ng'ovudde ne ku ekyo, buli mwaka watuukawo weevu entonotono 4 ezisobola okuleetera tsunami. Ate era buli luvannyuma lwa myaka 10 watuukawo weevu emu ey'amaanyi esobola okutuuka mu mitaazi 10 oba gamba ffuuti 3. Gwe nacho disaster ki gye wali olabye? Genda maaso komentinga awo. Video eno bw'oba olaba ng'ogyagadde, genda maaso gilayikinge. Teweerabira okwata link n'ogishyeyaringira ne mikwano gyo ne giba nga gimanya ku bino. Webale kubanga olaba Tekinologiya UG, I sign out. Oh, hey!